kwata ku mitima gy'abantu bangi. Kale nno, newankubadde tuli mu biseera eby'ennaku bino, manyi nti abantu bangi nnyo wano n'okwetoola ensi yonna abakyalina ebibuuzo ku mitima ku nfa ya Sheikh Muzata. Era munansonyiwa okyogera bwe nti bakadde bange nteekamu nnyo ekitiibwa famire ya Sheikh Muzata. This is the final channel B in the know. Ngolunaku olwaleero Sheikh Muzata azikiddwa. Naye mu kuziikibwa kwe, Bobi Wine alina speech gy'akoze nga agamba nedda wabeewo okunoonyereza okutuufu ki ekyasse Sheikh kambi kuwe. Okwata ku mitima gy'abantu bangi. Kale nno, newankubadde tuli mu biseera eby'ennaku bino, manyi nti abantu bangi nnyo wano n'okwetoola ensi yonna abakyalina ebibuuzo ku mitima ku nfa ya Sheikh Muzata. Era munansonyiwa okyogera bwe nti bakadde bange nteekamu nnyo ekitiibwa famire ya Sheikh Muzata. Naye era mmanyi nti nabo bakuuma mpisa, oboolyawo omukulu yabakubidde dda akasimu babeere bakkakkamu. Naye nga bwe bityo bibadde bibeera, so nze ndowooza nti mu bukulembeze obulungi ripooti ku muntu atali wa bulijjo nga Sheikh Muzata yandibadde yafulumye dda ku nfaaye, kubanga bwetyo bwe tubadde bakadde bange mutudde nnyo wano ekibuli ng'abantu ab'omuwendo bafudde oba battiddwa mu ngeri etategerekeka negenda bwetyo. Oboolyawo abo abalina obuyinza ne balowooza nti amabugo oba akasente oba akasimu kisobola okwoza ennaku ku mitima gy'abantu olw'abantu baabwe ng'abo. Omugenzi Kirumira bwe yattibwa tetwafuna ripooti, wabula omukulu yasindika abasindise ne batwalira kitaawe akasente, ebyo byakoma bwe bityo. Omugenzi Yasini Kawuma bwe yattibwa ripooti yafuluma, naye omukulu yasindika ne batwalira abantu be akasente, ebyo ne bikoma bwe bityo. Ne bamasheeku bonna abazze battibwa. Era mwennamu abadde ku TV nga mulaba omukulembeze w'eggwanga nga Minister of Information ICT bavuddeyo ne bayisa ekiwandiiko nga bagamba abali ku speculations ez'enjawulo kyekyamuse kyekyakoze ki bandikikomeza mangu, ne baconcentratinga ku birungi bye bakoze bye bakoledde eggwanga n'okubasabira. Bajjukiza n'okujjukiza nti ssennyiga omukambwe gyali, naye nga bagambye stop all the speculations tuconcentrating nti bafudde era nti tusiime ebyo bye bakoze mu bulamu bwabwe. Waliwo omusajja yagamba mu nsi muno okozeemu ki, akayimba ako sijjukira, yali Jimmy Katumba, mu nsi muno okozeemu ki, akayimba ako ndowooza ke tubatubeerako okusinga okugamba. Ya, social media yo nayo neetambula egamba Sheikh balayika bamukoze kino, Sheikh bamukoze kino, simanyi naye nga kyonna kyonna kye kiri nabadde story nti Muzata will be missed olw'ensonga nti nno ye mukulembeze w'eddiini ate ow'amaanyi abadde asobola okuvaayo n'ayogera ku nsonga yonna nga tafuddeeyo ki kye bayinza mukola ki kinaabaawo, naye nga ye ayogera amazima era ng'asigala akugamba munno ye akolera ofiisi ya Katonda. So gwe naayagala omuvunaana oba ovunaana Katonda yo Sheikh Muzata, kamuteerewo ka vidiyo kano ndowooza. Kakande n'abala bannabbi, abo bannabbi baabulimba. Nabbi ayasemberedde ye nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nabbi ye yasembayo. Era nabbi sa sallama yalina ebyamagero ebimukakasako nga nabbi. Bano abali wano malya ga nsimbi bannabbi bafere, mbayita profeti bafere, bafere bannabbi. Afazayo afazayo weyitako pasta neweteyita kitiibwa kya nabbi. Lahilahi ebwensi kwegamba ensi eyonoonese bannaabe, ebwensi ejajeemu ki? Naye omuntu asuubirayo okubeera nga mukabuyi bakubuuza bannabbi, mannabiyuka, ani abadde nabbiwo? Ngoddamu ekigambo kirimu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naye tiba bajja kireeta bwekiti bajja kuleetera omulabe bakwegambe kiki oyogera ku musajja ono ng'omulaba, kubanga nabbi yali musajja anyirira
nga ina sunna ye aine chile uche akasusu ke enviriza na bizari zikona kubega bega nga nabi anirira ufesi yenge iliko sima ilo na yu mwana adamu wabanga tia tia kola nabi ya mulagira tajia kusola kubera anga ya nukua chibuzo mani nabi yukani nabi uo bachia mune chola musajia mugambe chichicho ya gela kumusajia ono agame oyo haa oyo abadde rasta wange rasta tubade tubonga watubade mu amnesia watubade mu gavana watubade mu kasabulaka ebyo nabyo nabisibe nayo banabivuro jja kulaba atino wallahi dunia na yechuse watubade tubao yabade mu fere wange oyo ngabyo oyogera bamalaika nga wakubuza manabi ko bagamo yabade chali wange aa bajja kugamba sicho yogera ku mutono osoro kongera kigamba kibuchoka oyo yabadde mbaka sallallahu alaihi wasallam nabbi wange ekibuza chokusacha kyo mutana abatula bana batuliza tuli mu bibuzo bya mukabu mu bibuzo bya mutana tugame kibuza kisoka wama man rabbuka ani abadde omuleso ekyo kuitugambe wama nabiyuka ani abadde ki nabbi wo ekyo kusatu bajja kubuza eh wama qiblatuka wajoba do otunula ngo sinzo mtonse Allah joba do tunula ngo sala obaddo tunula wa abantu batuna je bagala tamaina kibula afaka sala nayo bana adabu bakubuza wajoba do tunula ngo sala ngo gamba al kaaba tu sharif kaaba yashti wa kiblati ebadde kibula ngabulwemba sala Allah ntunula mukaba bakubuza kibuza kirala wama imamuka ani abadde kulembera mu lesonga yonna ani abadde imamu wo bade njaga ino shei nu muzata batte abadde ina kigamo kyayogera nga shei mu nu muzata batagamba fe tuli bawereza ba Allah ngo muri mo gwaga laganze ni mudu wa Allah ni muwereza wa Allah subhanahu wa ta'ala ngo muri mo gwakala akora kuwa Allah bena bena nga bikora kuwa Allah shei Allah mwejana era busasire byamusobako byakoze ebyo amusinzira mwejana kubanga asomeseza abantu banji nyo ate abulirida abantu banji nyo nga maliriza bajja tubuze kibuzo ky'omuntu kabuli ekirala mayi mamuka ani abadde imamu naye ngo damu question ino gamba al Quran al Karim Quran yashtiba imamu wafe naye katubuda babana da omubuza ani ani akulungamya na kule jolo muntu amulungamya kana etamula ja tamula ah ani akulungamya wajo webuza kubanga nabi Allah yaga mu Quran fa intanazatu fi shay'in umsilamu wafuna butakanya musonga zonna uri Allah wagama fa intanazatu fi shay'in umsilamu wafuna ensonga musonga zonna gazimutawanya azizewa farudduhu ila Allah wa rasuli azidu wa Allah nomba kawe okuzizo wa Allah sheshirwa kokubera Allah Qur'ani weri ombaka we bye bigambo bya nabbi ne koraze wofuna mu butakanya abasilamu tubereka tubuza wa Allah nombaka we basoro kubuza kibuzo muntada ma imamuka ogame Qur'ani yabadde omukulembezeewo nga yakulembera mu nsonga yonna mfundi kiranga era aziza abo kuberanga abasilamu bagamba nayo tugume ekiro twabadde ne muganda wange Katumba wamara omanyi kati ba Katumba fe tulikoshe Katumba oye kubanga ze Katumba Abdallah Sali ate twabadde ne Katumba wamara egule kiro munwani we she muzata nga amwogera kwe birungi byabadde akula ne yayagadde n'okukaba maziga she Faruku wabaddeyo Katumba wamara mu bigambi yagambye nti nno omuvule gugudde yayogedde ekigambo ekyo nange kyakubye wala yagambye omuvule gugudde abantu abadde bafanga kubanga abantu abafudde kasozi wane ekibuli bamashe banji nnyo abafudde kodi Kampala banji nnyo abafudde abasiraamu banji nnyo naye kakati abantu abano abanene batandika okubeera nga bagenda nga gweshezubadi nange nga nesooti gagagamba wali nze mu kibira mbeera kati kato naye kati omuvulewo oba ogulaba nga munene nga gwe gudde ddala empologoma y'obusiraamu wallahi tekyaliwo seka muzata agenze obusilamu tusigaziza kubera nga wembagami tubize wa Allah nambaka we betusigaziza omusajja seka muzata abadde tiyeri antama ku nsonga z'obusilamu abadde avaayo ekibi nga kiyita kibi ekirungi nga kiyita kirungi era she muzata nze abadde mukwano gwange nnyonnyo ddala kubanga nkolagana ne she muzata emyaka 19 nga abibi wange mwishemu zato mbade mwela wakazi ndaro mjajinga
neshe muzata ngubomu seme idemoti wotegero ulunji wa shee muzata abadde muntu mulamu nyonyonyo ngori na ye shee muzata ngori na ye ngari nguwa niaga wabodi hile olire yutu watu genze watu watu gabudega shee muzata aga mjitu kwa tide wano ngataya gara kulia yeka ila wabado gena noko lomulimo ngakuina wakusini sokume ranga omuchiki nila nibaku simba nibaku wa ina akantu no mkubira wakusini zonga shee bampa deyo kukantu mbade njaga tukagavani na agama nida kukako haki yo gena na uliye na abana vo gena kwa wangu wanuwe songa jawa gama seka mzata intino ngaye sheka mzata abadako anonya riziki nida gulimutu ya nani uya riziki na sheka mzata abade mugaga afude mugaga atenga yeko ila bibie yetu gena muzika mgena kula wayo abade asiyasimba miti abade ina business njinji nyo nga anonya riziki tabade mbabali wa abafu na wetu cho tuga shemu zata obusilamu abaye tabunonya amuriziki wabula abadde ayagala kigambo kya Allah kibere waguru tubula ku nsonga zonna abaye tatitira na kuogera ku nsonga zonna iyo mbade mulawa ne kibuli nga mu abadde avayo nayogera ku nsonga era fenna tuli mukunyolwa si basilamu bonboka seka faruk si musilamu yakamu yanyolwa na abatali basilamu na sanze neba wanga tali musilamu nga akaba na gaba seka wanga afudde chichi obadde omujjukira coach naga seka wange yabulira ku muzadde sidiyo muzadde yaliteeka nga muninkaba olaba sidiyo muzadde dawa yakola nga wawuliza sidiyo muzadde nga wawuliza ku nabbi wawuliza emaka oba olinga alabayo ate oba wagere seka nakikodako ogugamba mutyamu oli mutyamu sibi mutya abaana b'ewaka bampitana mu mateeka nga sizidi mu ggwanga lya Saudi Arabia utufu the fenyo chano nzi mtufu ya chane chasinzo kukulira kubanga enyuma ilikewe nyuma buligurile lienjwa gala nienda kude final chano temwela vila kusharing temwela vila commenting temwela vila kuswakuswaibinga because bale tevi ntunga vili kuwa ligi mtali tali itachintunga techiri yu nze bulichinyu mira bulichampu liranga mtufu nchime singo kube waka nienda kufinal chano because it is so open, it is so nice ele tevi ntunga oh my god nga vili kiri ya wala era go we na yejo genda ku the final channel obutufu ya kabi nyo mutufu we bale tuweleza kubanga oli wa kabi mu butufu nze sijja kulibaze buli gulire njogala nzija ku channel yo kubanga ye chasinze ze yenkolera nganzo omuntu ze fire shake yatumenye nye mitima kyabadde tekisubirwa talwadde takoze ekiso it was a sudden news okubeeranga kize bwe kityo. It is the final channel being there. No, I'm out.